gamba nti nze kennyini muteesaasira nkuteekako empeta yange eno ebeera akabonero akanaakujjukiza ebirayiro byonna byenkoze mu maaso g'abajulirwa abangi nti nkwagala nkusiimye era nze naawe tunaafuuka omuntu omu gujjo kinyonyoka Nze Nyamahunge Judith. Nkuwa empeta eno. Nga akabonero ak'obufumbo bwaffe. Wamu n'omubiri gwange. Ngenda kusaamu ekitiibwa. Era byonna byennina. Ngenda bigabana n'ebibyo. Nga nange bwe ngenda okutwala ebibyo. Okuyita mu kwagala kwa Katonda Kitaffe. N'omwana. N'omwoyo mutukuvu. Amina. Mubakubireko mu ngalo basanyufu nga bakola ebirayiro. Come and see, what the Lord has done. Come and see, oh.